Abantu asoba mu 10 okulina abaana bato baweereddwa obujjanjabi obw'obwereere okuva mu gavumenti nga babugabidde ku ddwaliro lya Butenga Health Center for Bukomansimbi. Baweereddwa basawo okuva mu ddwaliro ekkulu e Mulago nga bayambibwako ekitongole ky'obwannakyewa. Abamu ku bajjanjabiddwa kuliko abalina amabwa agatawona, enkovu, abaafuna obubenje n'abalala omubadde n'abaafuna ebimonde ku matu nga bagawummula. Nemulekera omukozi naye kati omukozi yali afumbye obuugi baali tebasomye yali ayingiza esefuliya bw'ati onnava wabweru n'amutomera iyo omukozi teyafunako kizibu naye nasanga afunye ekizibu bankubula bukubizi simu. Bavudde mu disitulikiti okuli Masaka, Bukomansimbi, Rengo, Gomba, Kalungu, Sembabule n'ebirala ng'obujjanjabi buno bugenda kugabibwa okumala ssabbiiti nnamba. Kyetubeera kisojo twawuliridde ku leediyo nga balangira ne tujja. Batandikidde mu kulongoosa ne bayita bannakimu abazaalibwa ng'emimwa gye yasizaamu mu ngeri y'emu eddwaliro lya Nakya Africa ennansana nga lino likola ku baana abalina akawuka ka mukenenya. Batandise okuyigiriza abavubuka emirimu egy'omu mutwe. Olunaku olusembyeyo ne tubugatta mu bwavu. Mu nkola yaffe tufuna amazzi, ekibiina ky'amazzi. Omu abaayiwamu amazzi omunga bw'ateekamu nnyo nga tutambula. Okukola ekintu kiveemu. Waliwo banki ewadde ensimbi obukadde 20 bazongere mu mirimu gye bakola. Oluvannyuma ekibiina ky'abavubuka kitongozeddwa. Abo batuusa ne kizzawire bye bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.